Ebyenfuna leero ku lutikko bibadde bya kimpowoozi nnyo nga bagenda mu maaso n'okuzika Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga era nga leero emirimu gibadde gya muswaba wabweru wa lutikko okwawukana ku mbeera ya bulijjo nga batembeeyi batera okwanika ebintu nga babitunda ku mbalaza era nga bano babadde ba munyoto nnyo. Obwedda abasinga naddala abatunda obukookolo bakanya kwekuba ku bantu babaguleko naye nga bafuuyira ndiga mulere wadde ng'abamu bo babaguzeeko naye nga be babadde abatono. Ate bo ababadde batunda ebifaananyi bya Ssaabasumba ne kalenda nabo bakira beemagaza bwemagaza anti nga tebalaba ku baguzi wadde era nga kino bakitadde ku bantu abatono abazze okuziika. Jesus Christ, who is our refuge and strength, and ever-present help in times of trouble. The late Muslim Dr. Cyprian Kizito Lwanga played a big role in promoting. Bo abamu bagambye nti abantu ba bulijjo be basinga okugula ebintu ate nga bagaaniddwa okuyingira olw'amateeka ga COVID-19. Abantu babaganye okujja ku kyaki nga bagamba olina okuba ng'olina kaadi. Kati abagula bino ebintu be bantu aba wansi. Baminisita be bayise bano aba gavumenti eya wakati bonna batulabanga ffe ababbi batuyitako buyisi. So omuntu wa wansi amanye embeera mwe tukolera basobola okujja n'akola ki n'atugulako. Kati atono abazze abantu ba bulijjo bali tugulako naye nga bano basigadde bizinesi okutwaliza mu tetambudde bulungi. Tulemeza wabweru naye nga abantu abasinga babadde bali munda. Kati awo simanyi kigenda mu maaso oba naafuna akawogo nga badde nsaba bwe baba bagize batukirize tuyingire tulabe nga tukuba obuntu bw'omugenzi butambule bulungi. Nga bwe bagamba nti atava ku mulungi yafaawoza abatembeeyi abamu nga n'okusingira ddala abakyala ebya bizinesi bwe baalabye teryagula ne babyeviirako nga n'abandi baalabiddwa nga babebase otulo saako abalala okwekubira oluboozi. Okujjako akagambo akalungi akakunikisa kinajjukirwa nti abantu 5 be bakkiriziddwa okwetaba mu maziika gano nga n'enguudo ezisinga zaggaliddwa kale nga kino kyakosereza ddala bizinesi z'abatembeeyi. Nze Arafat Musoke, STV Select Enjawulo.